abana bese bakusheta nga babalire inamba y'abana bashetire ndala nga sebudde bufunga nga bakole ikigembo kwa babana 10 plus nenga wasire mbana abasheta abo kudyanga almost bana nga lukaga tebaze somero da bakitegeeza nti inamba y'enkusinga bugali abana bashetire tebali somero da ate bakiri ati bana babefa mu bagisunga washetire abo wakulire profile kuza waira no mutaso watenga kiba kitegeeza nti bana badonga bashetire bamalire nga bali kuza somero kini dakona gana kuira bakasi nenga bagane kuira bakasi ko nasira bakasi bakulu bazo bakaleda era banasitira mu bwana bwene bukana butye size ne yawo odyenga ne bwese baza kulimba limba bamale babwire mu bikola bye bukaba maliza kufuna enzinda maliza kufuna abana bakuira nanga bakiri babenga kebali babenga bakusala abana bese bati planning na bulaida so kukoma kuti nga kwawo kikolekanire mu sawa yi kubanga kutawe mbera nyira yalobera abana banokubanga bafuna zinda nikubanga baza mu fumbo nga bakiri kuirozera bulaida nga bali tukuna bakuli mu buzibu bwegamani ekube namba y'abayuthi kola buli lunaku ate abana bali kuba youth basinika bali mu Yesu bakukola da so kune kutawe embeera kubone kuti ogamisa ibitu bye kubanga abana kufuna buzinda nga bakiri baza mu fumbo nga bakiri kwisalira ona ngegwanga nga government ina kwatiramu ne eyo mufuka kubenga tulejule tinga ensala y'embalu wabaye teke erigamba nti omwana abakyali ku ssomero bamusalenga mu December mali bagereke n'emyaka gy'omwana okula kuba akamba kabasala abaana kaleta okufuna musa mu katframa mu ngeri mwe bwendala kuba kati akusala kw'embalu twakikwasagala n'ekintu kyogamba nti kati nkuze so omwana gwe basaze embalu alaba nti akuze era batininya baddayo ne basoma ne bamalako abasinga wasala embalu epiriodi eyo gyabeeramu ng'alwaza ekiwundu bamba batala ne bapakulu babaddeko ne badda mu community ne badda mu kwagalagana n'abantu abatali batuufu bamaliza omutima okwagala okusoma nga bawedde muso tugamba ministry eya genda okolagana n'enzu y'omukuuka baregulatinga bagamba omwana okusala embalu oba oli awo abeere ku myaka nga 18 kuba egyo gy'emyaka gy'obukulu okusinziira ku ssemateeka waffe abeere ku myaka 18 ng'asobola okwesalirawo nga ne baba mu myaka egyo omwana aba asomye bulungi ate sita aba ali senior 6 oba 4 asobola okwewanirira oba bino ebirala byonna bigaanye naye osanga abaana kati takulu n'omwana emyaka 10 omusanga ali ku kyambe ate emyaka 10 obulumi obwo bwafuna obwo paka kubako ekyo kikosa ku bulamu bw'omwana so kino kyogera mu bubinga omugisu nkuba nange ndi mu Masaba naye ko tuba tulina kikoleddwawo nga tugenda tusala bana abaana tujja kuba tubafiiriza olumu opportunities ezibandibadde nga bafuna ng'abaana county nga wano ku district nkolanga sector of services nga nkwala departments 3 muli department of education, health ne community. Olunaku lwaleero tubadde bamukisa okuba nti tufunye bannaffe batanaazi kuva mu eyasi ne ba Power to the Youth. Ensonga enkulu etuleese twagala kusaasaanya okumanya okwa gavumenti kwe yateekawo nga ekwata ku nsonga z'abavubuka eddala abo abaana abato abakufumbirwa nga bakyali bato n'abo abafunye embuto nga bakyali bato gye bayise National Strategic and Child Management Teenage Pregnancies. So leo tubadde wano ensonga eyo nga district bale tulina bwe tutuuseeko mu kubanga tujja addressinga nga tuyita mu kabajeti kafu akati ne community nga community departments nga nsonga enkulu gye tutunuulidde nti nga Yambale district tulina abaana bangi bato abagenze nga beetaba nnyo mu bintu ebyokukola ebyobukaba nga batandise okufuna embuto nga bakyali bato abamu batandika n'okufumbirwa nga tebeneetuuka lwambeera ey'ekitundu tetulimu kati sizoni yakadodinga kati bweti abaana bangi tebakyagenda ku masomero, abaana bangi basiiba mu kuzina kadodi nti bwembala abalamu
abaana bwe batayiridde wano ewange mu sub county yange ozuula nga tubaala baali baweranga abaana 100+ naye mu baana abo 100+ ng'abaana abali ku masomero abasoma bayinza okubeera abaana nga 4 kiba kitegeeza abaana nga 6 tebagenda ku somero kusoma kyokka ate ffe mu bagisu omwana we bamumala okumutayirira eyo bwe yaba akuze nti asobola n'okugenda okuwasa omukazi nga tebalamukubye ku mukono so kale kituwa okutya nga district nti kasita tuleka abaana abatasoma ng'ate bato ate basaze embalu bamaze nga bulombolombo bugamba gwe omala okusala embalu oba okuza osobola okuwasa kiba kitegeeza yaba banoonya ab'okuwasa tebajja kunoonya bano bakazi bakulu nabo bajja kufuba okulaba nti banoonya buno obuwala era obuto obunaabwe bwe bagenda okubeera nga babeera nabo batandika okukola ebintu ebitaliyo bamalize nga bafuna embuto bamalize nga bavudde mu kusomera ddala bamalize nga batandise okumbiragana nga bakyali bato so kituwa challenge nnene nga district okuba nti tuyinza okulemerera okukwatagana n'embeera eyo y'abaana abo abali kula buli lunaku mu nnamba bweba nga tebali kikoleddwawo tuyinza okumaliza nga tufunye abaana abangi abato abatenetuuka nga bali mu bufumbo nga balina embuto twali twasalawo nti tufune enkola ya family planning oba kizaala ggumba nti buli health center 3 tuteekewo akakoona oba tupetingewo room buli room specifically ekwata ku nsonga z'abavubuka bokka nti oyo mu room eyo tuteekeyo abavubuka bannaabwe abali mu health abasobola okuboogera ne bano abaana ababaze okufuna service ya family planning tusobozesa okuba nti abaana abasinga tubateeka ku family planning baleme kubanga bafuna embuto basobola okumalako emisomo gyabwe n'okuzaala nga bamaze okwepulaningira naye kyo bwe tekikoleddwa bali tulina kubeera n'abaana bangi nga tebali kusoma nga bafumbirwa abamu nga bali mbuto naye bino byonna bijja olw'amaka agatateeredde nti olumu osanga nga bano abaana abali mu bintu ebyo bakola olwo okufuna embuto n'ebirala kibirako abaana butuuka mu mbeera eyo nti bazadde baabwe batudde nayo mu famire zaabwe ebyo tebali bulungi tebatebenke era ekoze kinene nnyo okulaba nti abaana bano abato balaninga out of option bekiddako okuva ewaka batandika okufuna bunabo obuto okuba okubeera nabo omundi ekibaviiramu okufuna embuto nga tebayagadde so tulikubiriza abazadde n'abantu bonna kyetukwatako twongere nnyo okubuulira abazadde bannaffe tugize nnyo okufa ku baana baffe nga bakyali mu myaka emito so eyo ensonga enkulu etuleesera tusimanye bakalana. The national prevalence rate is 25%. So if Mbale is at 24, definitely they are not doing well. It's just 1 percentage point. But of course, we know there are places that are slightly worse, like if you go to Butalinga, for instance, if you go to Kamuli, those are slightly above the national average. But what we are saying is that even in Mbale, we have to put in a lot of effort to ensure that we bring down the numbers from 24 at least 10 or even to 0, like some colleagues have been saying here that it is very possible for us to bring them down. There are negative culture norms that we cannot discourage if we do not have them, because when they speak, their subjects listen. So we want them to go out there and talk to their subjects about those negative cultural practices, discourage them so that people stop practicing them. For instance, the practice of, we know that I've heard here that once a boy is circumcised, they must go and cleanse themselves with an elderly or an older woman. That is very wrong. It is not written anywhere. There is no evidence that after circumcision you must have sex immediately for you to be clean. So those are negative cultural practices that should be discouraged, and it is the cultural institutions to help us to do that. Good thing, they are very positive. They have told us that they are willing, and we hope that in a few years to come we'll see a change in the cultural practices that are increasing the number of new pregnancies and child marriages in the country. It comes with a very heavy burden, not only on government, but also on parents, on communities and the society at large. Because when these girls give birth and they get married when they are very young, they cannot take care of their children, for instance.
they cannot take care of themselves. So it happens that if you have one or two in your family, you're going to take care of them and also take care of their children because they do not have the means to take care of their children. So they become a burden in a way. Two, because they are looking after children, because they are pregnant, they are unable to contribute to the economy. They cannot be productive. So they do not contribute anything to the economy. And that means they are a burden because they are dependent on other people and also depending on government resources. The other thing is that they put pressure on health facilities and other community facilities. Instead of us spending money looking at after people, for instance, suffering with chronic illnesses, but we are diverting resources, including human resource, look after these girls that are giving birth, that are getting pregnant before they are ready. And also because they give birth at a very young age, their children tend to die. They also contribute to a very high number of mothers who die in labor while trying to give birth because the bodies are not ready. So they are a burden and a big one, and we must ensure that we discourage the practice of child marriage and discourage the practice of them getting pregnant when they are still. A difficult job, but it is interesting and also requires time. So we want parents to try and spend time with their children, no matter how busy they are. Even if it is 30 minutes, 1 hour in a day, sit with your children, talk to them, learn what they want, get to know who they associate with, and also get to know what they actually know, because they have a lot of information that at times is wrong and it leads them the wrong way. So parents need to spend time with their children and try to correct those very bad perceptions, correct the wrong information that they get from peers, and also share with them information on sexual reproductive health, especially the teenagers, because they need that information for them to be able to protect themselves. Very many, but they are also context specific. What drives child marriage and teenage pregnancy here in Mbale might be different from what drives it in Kampala, for instance. But what cuts across is the negative social and cultural norms and perceptions and beliefs. We've just been discussing, for instance, the Imbalu, which is so cherished here, but the activities around it that happen during the festivities that are negative and contribute to child marriage and teenage pregnancy. So we need to address those ones and ensure that our young girls do not engage in early sex. They do not get pregnant before they are 18 years. The other drivers, of course, include abusive parents. Parents at home are not doing their job. They are very abusive. They do not spend time with their children to speak to them, to give them information about sexual reproductive health, to give them life skills for them to protect themselves against these child marriages and teenage pregnancies. So those are some of the issues that we need to address as Mbale and as a country to ensure that we reduce the numbers of child marriage and teenage pregnancy in Mbale district. So we are meeting the district stakeholders, including the technical officers, including the sub-county, community government officers, religious leaders, cultural leaders, civil society organizations, to try and put our brains together and develop an action plan, of course speaking from the strategy that can address issues of teenage pregnancy and child marriage in Mbale district. As you've heard, the numbers are very high. The probation officer has told us that the prevalence rate in Mbale is at 24%. That is just 1 percentage point below the national prevalence rate, which is at 25%. So we need to work towards bringing that down. Our wish and hope is that we can bring it down to at least 10% in the next few years. Kabondo Kanabajerema ye mukyala omukuuka mwite Nabajerema. So tutuusewo Nabajerema Foundation. Kabondo ako katandise dda okukola omulimu gwako
bakali kufuna representatives okuva mu buli mukika kulaba nti ng'abakyala beekunga okubeera wamu balabe nti ensonga eyo bagikwata bulungi okulaba nti basomesa abaana baffe abakyala abato bayongere n'okusoma ebintu ng'ebyokufumbirawo nga bakyali bato babitweko ffe edda nedda mu Bugisu tetwakkirizanga abaana abato okufumbira kubanga omuwala eyali nga tanaba kutuuka waliwo exercise gye twali tumuteekako okulaga nti kati atuuse okufumbirwa n'okusoma tekunaba kutandika kujja wano mu Uganda naye waliwo Abagisu exercise gye batengakanga ku baana okumutesitinga ng'amaze atuuse okufumbira nga nkiyita okuwagula ekiwagu okuva ku kitooke bwentwe bwenkiyita ng'okuwagula ekiwagu ekyo okuva ku ttooke ng'okuyasa enku n'okugenda amaazi mu ensuwa ajja kugisobola okugenderamu amaazi atuusa ajja kugisobola okugyetika okuva emugga okugituusa mu maka awo yali tesiti esooka ey'okulaga nti omwana atuuse okufumbira omwana abaana abasinga obungi mu Bugisu baali bafumbirwa nga bayise emyaka giyiseewo 22 n'okugenda waggulu naye ennaku zino nga kaluca bwe yajja empya neyonoona abaana kubanga tugenze nga tufuna kaluca ez'Abazungu tufuna kaluca ezikwawa abaana batandika okufumbirwa naye kakati tuzeeyo tuddayo ku nnono zaffe ez'edda nga bwe mbagambye Nabajerema Foundation egenda kutandika okusomesa abaana ebyomukisa ez'okufumbira okuappreciatinga abali wonna mu Bugisu twateeseko nnyo control kubanga twateekawo amateeka ga nti teri kadodo okutambula wano mu bubuga nga okuggulayo bwemutote embalu tetunaba kugyegulawo era engoma temwazimbideko wano mu kibuga twaguddeyo era tugenda kuteekako nati najo bwe tumala tusala abaana mu ggombolo eyo kadodo aba asirise paka mu Desemba bwe tugenda kukola puroguramu endala egenda kutambula masaza ku masaza ag'edda ag'e-Bugisu amasaza amatadde begamba amasaza amatadde Abagisu bennyini bagamanyi okudadiri buwako bwebate kale tugenda kutambula bwetudde mu masaza nga tusala abaana baffe era omulanga gwetubira abafuuka temunoona nnyo ebiseera njala nyingi bbula lya ssente webiri muteeka okukola amaanyi okulaba nti temwonoonera ebiseera mu kadodi muddeeyo mu nnimiro tukole n'amaanyi omwaka guno emwanyi tezaateeseeko bulungi kubanga sizoni teyabeera ennungi enkuba yatoonya mu January ate nga January tusuubira akasana okubeerako ebimuli biryoke bibale kuki ku mwanyi ziryoke zitonde naye omwaka guno enkuba bwe yabeera nyingi mu January omwanyi ntono kale muteeka okulaba nti mukola n'amaanyi okusimba ebirime ebivaamu ssente mangu tulyoke tuyunge ssente zetwafiiridde mu mwanyi kubanga tezaabazo amawanga ogenda nga geetabulatabula obwebwanga bwafanye okulaba nti amawanga gundi nagundi geetabudde akati bali wamu abaana ne bayiga kaluca embi naye tugenda kuddayo nno ku nnono zaffe era tutandise n'omwaka guno mwababaddeko mu male mwakirabye tugenda kusetinga empawo twamaze dde okugisetinga okuba omwaka n'okweyongera mu maaso kulaba nti ebintu ebyo tugenda nga tusomesa abaana baffe mu kiseera era bonna bajameni baffe ab'ebiga 26 grand bali kyaji n'obuvunaanyizibwa okulaba nti basomesa ki abaana baffe kubanga omwana bwe twamusalanga edda abantu abo batakyali ku kintu ekyedda kubanga edda omuvubuka yakulanga abasinga obungi babasalanga embalu nga bali waggulu emyaka 26 28 kati zigeze nga muganda wange omukulu bamusala embalu ng'alina emyaka 30 nga n'okuzaala yazaala kale okuva edda nedda abaana abato ennyo batwali nga tetubasala kale ekyokugamba nti omwana bw'asalibwa empalu bw'ati kimukulufayinga abagulagyetinza okukola ki akulufayinza okukola ki okuwasa omukazi ekiriwo wano kubanga empalu eraga nti ovudde mu buto by'okuzanyira okubeera omwana omuto kati otuuse
bose mukulu abeera areasoninga. And I am Senior Probation and Social Health Officer with Mbale District Local Government. My comment on teenage pregnancies as a district. One, our statistics stand at 24%, which is very, very high according to the national level. We feel that some of these things are attributed to a number of things. One, as Vamasaba Bagisu, this particular calendar year, we are celebrating our circumcision year, which is heightened with a number of activities, a lot of festivities, and our young girls are involved in escorting the candidates, which celebration takes place even up to night. And we feel sometimes our young persons, our adolescents are not supervised by the parents. So because of that lack of supervision, we find that these children, the adolescents are engaging in sex casually and then resulting into the teenage pregnancies. We have also seen that in our communities, many of our parents have not taken interest in, I think have lost their interest. Our parenting has really gone so low that sometimes for those that are in school, we are seeing parents leaving the responsibility to the teachers who are taking on the role of parenting for their children, which is really bad. We are having currently a number of, because of the high rate of urbanization, we are seeing younger people seeking social services in the different places, especially urban areas. And we know that in the urban areas we have a lot of heightened activities that involve social leisuring and what. So because these children, the adolescents, are not being supervised, we find that they are involved in a number of casual sex because of the need for something small for themselves. We are also seeing many parents not supporting their children with the basic requirements, even just sanitary pads alone, and this forces these girls to be lured into sexual relationships with the people that most times are actually married persons. Then they end up just impregnating these girls and they are left back in their homes. Also, the rate of poverty in our homes, I think also in one way or the other contributes to a number of our girls engaging in early sex. We are seeing some of the girl children participating in looking for survival for the household. We are also having activities of child labor within their communities, that sometimes our children keep trekking long distances in search of sale of the items that the parents have given them to sell. So at the end of the day, because they are in a more vulnerable position, sometimes they are taken advantage of and then they are defiled, and the end result is the in planning for the circumcision year, which they have always done, like this year, it has regulated our celebration of Imbaru season. Our official opening matches has been in August, but it's for the out of school youths. Those in school can go during holiday, during the December period. The regulation these days that the Inzu ya Masaba has been sensitizing households, has sensitizing the parents of the candidates that as you go to celebrate, they are encouraging them to keep law and order, that they do not destroy people's property, they do not unnecessarily just waste a lot of food. Issues of food security are now key, because during our celebration we have a lot of festivities, a lot of food is prepared in a bulk, or even some of it is just wasted. There's a lot of alcohol that is prepared. So Inzu ya Masaba has been instrumental in preparing all the household, the communities, to see that we celebrate our culture positively, and has been sensitizing against issues of just grabbing the young girls as they take as wives. Issues of immorality during the celebration of the circumcision are part of the things that the Inzu ya Masaba has been spearheading in sensitizing and preparing candidates. They're just the same as issues of preparing even the surgeons. Even the messages that are being given to the candidates that have finished the circumcision have been against issues of child marriages, including teenage pregnancy. So, coupled with all this together, as different stakeholders and duty bearers, we are gearing towards the same cause, ending teenage pregnancies and child marriages.
youth-friendly empowerment activities, programs like the parish development model. The younger people have their 10% to consume of the services. We have the youth livelihood program that is targeting the younger people. We are having partners that are coming on board with the programs tailored specifically for the younger people. Our education system has been so friendly to encourage even the girl child that has dropped out of school, the one who has delivered, who has given birth, to get back to school to attain the basic minimum in education. So when we coupled with the political environment and the availability of the technical staffs, I'm sure that we shall keep on sensitizing our communities and we shall bring those numbers down. Collaboratively as duty bearers, to beginning with the household, see that as parents we take charge of our children, as the local leaders, if they can play also their role, as technical people shall continue sensitizing our communities to see that those numbers get down. We also want to continue to encourage the younger people to seek health services in our health facilities because they are enough, but the uptake, according to the statistics, is not really so much. So we feel there's a gap somewhere. So we've tried to create youth-friendly corners in different facilities. But even then, the timing and the rate of consumption is not up to compared to the number of the youth that we have. Stakeholders. Because we're going to stakeholders nga bali mu office. Tebayikosa offices zaabwe. Ate osanga ba CEOs. Our community development office. Bayina okubeera n'obudde bwe babeera mu community ne bababuza ebizibu bye bayitamu ne batema empendo bati solutions with these challenges. N'ogenda okwesanga nti bano aba stakeholders abamu baneeno bali kuki kuleka bali ku neglecting that duty. Ajja mu office emirundi ebiri mu mwezi ebisigadde ki kati ebizibu by'abantu abatagenda ki biwuliza ate baba bateekawo nga bunga community okubeera nga ki bino ebizibu by'abantu basobola ki obyadressinga. Ate ekyo basically kikiri ku ludda lwaki lwaba stakeholders. Naye n'ekirala nakyo okwongerawo akabudget akagenderera ebizibu by'abavubuka. Then n'ekirala okuba engaginga kye tuyita meaningfully mu planning processes. Kati ogenda kusanga ki bayisiza of recent budget. N'ogenda kusanga tiri muvubuka yabaddeyo ate tetukwogera ku bavubuka abalina ebifo mu ki ku district oba ku government. Twagala abavubuka abali mu community. Tebabadde ki eddoboozi boogere baagala ki ku ddwaliro. Oyinza osanga ki baba planning de kubongera ki eddagala lya HIV naye ate nga ki bo baagadde ki maybe contraceptive. Okitegeera. So ogenda kusanga nti abavubuka tebabaengaginze meaningfully mu ezo planning processes. So ekyo kigenda ki gyeri abakulembeze ne subcounties ez'enjawulo. Then gyeri abavubuka nga ffe ffennyini. Abavubuka naffe tulina ki we have opportunities. Information mungi ali ebwebwe swaki okusomako. Then ekirala ne tubayita tubayise ne mu engagements ez'enjawulo nga zino. Osanga abavubuka abasinga tebaagala kuattendinga such engagements. Oyinza osanga maybe basomero oba lwaki naye abasinga tebeetanira bintu ebiti. Naye oba ogambye nti tulina engagement ya ssente maybe Museveni agenda gaba ssente ojasanga abavubuka nga bangi ki gye bali. Season ya kadodi abantu bagenda mu kadodi nga naki they are not conscious of what transpires. Oyinza okwesanga yesu ogenzeemu culture yaffe tunagimbrace naye ogimbracinze otya dda kati nga gwe omwana ow'eggwala. Omanyi tuli mu kadodi mubeeramu okunywa mubeeramu okozesa ebiragala ebyenjawulo naye gwe ate osigale mu eyo environment paka obudde nga bugenderedde saawa yiyo 4-5 za kiro. Ogosuubira ki kigenda okolebwawo ki. So ffe bennyini ng'abavubuka tulina okubeera ne self consciousness. Omanya nti kino nandikikoze mu budde weebuti obudde weebuti sandibadde bweru kuzi njaba exposed to such a risk. So kitegeeza in case of that nga gwe omuvubuka obeera ne that self respect oba consciousness n'omanya nti nandibadde mu kifo kino mu budde obutuufu na kino ogenda kusanga ebimu tubyekusaano naye baliyo mu nsozi eri neighboring subcounty ey'Ebukiyembe kati baneeno nabo be baddirira. Why? Engeri gye bali nabo mu nsozi ate nabo baneighboringa Bufumbo oludda luli eyo. Ogenda kwesanga nti nabo balina ki balina zino cases nga ziddirira ku ez'Ebufumbo. Naye nabo nnyo ozibo ekisinga obaleetera kineeno kiva nnyo ku paati ya sexual gender based violence oba obutabanguko ki mu maka. Kyekidrivinga nnyo zino teenage pregnancies ne child marriages okuba ennyingi okwawukanako n'ebufumbo. Ebufumbo eki kireetayo nnyo ye culture ne religious perspective of it.
then tukola mu sub-county ng'ey'Ennyondo ne sub-county ey'Eruhonje. Zite eno zo basically bino ebintu byonna amanga byetumenyezaamu tizi more of the culture yaba mu Masaba then the sexual gender-based violence byebireesewo ki reasonable percentages zirikoko wansi compared to ziri ebyo bbiri zemenyeza. Then tulambisa ne sub-county oba division gye tukolamu eya Northern City Division. Lwaki eno nayo division tugikolamu ate ne lwaki cases ziz'amaanyi fenango ekikimanyi nti development etanga okujja mu kitundu owali exposure nyingi ate y'abavubuka on things of sexual debut. Wano ntegeeza nti content are related ku bintu bya sexuality. People in the cities oba mu bifo ebyokulaakulana that is exposed to such content. So kibanguyira bo nnyo ati okubeera ki aba engaginganyo ki mu neeyise eno egenda obaviiramu teenage pregnancies. Kusanga maama kyali muto alina omwana family tesobola kwebeererawo ogenda kusanga ekitini kyo ekijja mu family kirizawutinga nti okulwana ate omanyi we balwana family nga kisobola kulimirirawo. So negenda ngaeridde ebizibu pakati byetulabire. So eyo division nayo tugikolamu ate nga zinyo era yo tukyetaagira ddala mu interventions enjeje division mu city nnene nnyo yo ekyetaagira ddala ki ebintu bingi ebyokukolebwa. Project eno eri implemented by partners basatu. Tulina Reproductive Health Uganda abasinga gye tuyita RHU, then tulina ne Uganda Youth and Adolescent Forum abasinga gye bagiyita UAF, then tulina ne the East African Women Support Initiative. So bebo ba partners abasatu abali consortium aba implementinga eno project mu Uganda. So leero luno eno tubaddeko ku district Mbale nga basically tuli kwagala okupopularinga oba okutuula etteeka lye bayisizza okubeera nga limanyikiddwa mu bantu. Etteeka basically lye tuliko leero the National Strategy to End Child Marriages and Teenage Pregnancy. So ebyo lyeteeka ekkulu lye tutaddeko essira leero naye nga tetubeerabidde amateeka nga ag'okuendinga domestic violence n'aga FGM. Naye kati ago basically tujaba tugaba ddala kulya FGM saidize buko oba saidize Sebeyi. Naye rero basically mu Mbale muno ekisinza okubeera nga kireetawo nnyo teenage pregnancy ne child marriages mu maka ag'enjawulo mu sub-counties ez'enjawulo zetukolamu mu Mbale kyeya domestic violence ne teenage pregnancy. So that's why tumenyezaaga amateeka abiri basically tuteekako essira mu Mbale. So mu Mbale tukola mu sub-counties ez'enjawulo nga sub-county ey'Ebufumbo ate kati eno yesinga n'okubeera ne high prevalence of teenage pregnancy ne child marriages. Basically eno sub-county eri unique oba ekitera okuleetawo this basically engeri eri mostly Muslim dominated ate ne wabeerawo ne culture and misconceptions ezimu eziyitira mu religion ne culture. So ogenda kwesanga nti eno sub-county specifically ey'Ebufumbo erina high cases. So with that eba yeetaagamu interventions zinene za advocacy on SRH nene advocacy ebintu ebyenjawulo nnyo ebiri kuleetawo SGPV n'ebirala. So eno sub-county mu zonna mu Mbale yeyimiridde waggulu ne high rates of child marriages ne teenage pregnancy. Ne basically oba kitunuddemu kiri nnyo ku paati ya religion engeri gye balimu Muslim dominated ate ne culture yaffe ey'Abamasaba Mbale. Part with project ekolebwa mu Uganda n'ensi ez'enjawulo ensi ziwera 7 n'obutazimenyamenyaamu bwe tuziroinga down mu Uganda tukola mu districts 5. District esookerako ddala ye Mbale gye tulimu eno saa zino eno ne tukola mu district ey'e Kalangala, ne tukola mu district ey'e Isinjiro, ne tukola mu district ey'e Kampala, ne tukola mu district ey'e Busia, ne tukola ne mu district ey'e Buko eri waggulu eri mu Basebeyi. So tukola project eno basically targetinga young girls oba tubayita abawala abato then n'abo bamothers oba bamaama abato. So project that is the main target area. So eno project aiminga okwempawaringa bano eyo category gyemenyezaamu naye ate tulabidde ki abaana ab'obulenzi ebweru. So to aiming of empowering mu decision making processes
especially ku nsonga ezibakwatako ng'abavubuka n'abaana kozi tumanye ebizibu bingi ki bye bafeesinga ebweru eyo naye nga tetubatadde mu decision making processes zino kitegeeza bye tubasaliddewo biyinza oba ki si byebyo bye baagala oba biyinza obutabayamba. So project efaayo nnyo okulaga nti ki bano abaana abato abawala abato bamaama abato babeera empowered mu nsonga ezo za decision making. Then n'ebyo byetufokasingako ebya teenage pregnancy abaana okufuna embuto nga tebaneetuuka, tetubeera ne child marriages okuwasa abaana nga tebaneetuuka, tetubeera n'ekirala kyetuyita FGM oba female genital mutilation. N'ekyo kiri nnyo mu baganda baffe abeeryese ebbeeyi wemenyeza nti okukola mu disitulikiti ey'Ebbuko.